is the final channel B in the no nga onako rwayo katandike ne Bruno K. Bruno K onako rwalero a survivinze okusavingibwa olwensonga abadde ku TV interview mu aba Black Market Records ne bamusalako nga bamusavinga ekipapula bo kibagamba nti ali ku defamation olwensonga mumanyi olutalo oluwaddewo wakati wa Nina Rose na Jamie Karicha Bruno K n'abayimbi abenjawulo nga bakayana ku ngeri agreement za Black Market Records we zikolamu Bruno K ndowooza abadde very vocal so kampane negenda omusavinga olunaku olwaleero so ng'abakeizi bakyali mukomera Bruno K naye mumusabire tugenda kuba tumufuna ku mande atubuulire kiddala ekibaddewo naye nga gamawule ge tulina nga Black Market Records esuubinze Bruno K so bamusavinze essaawa yonna defamation ajukira bano baavaayo ne bagamba nti Black Market Records yatwala YouTube channel zaabwe kwe baali basigadde okukolerako business mmanyi lockdown eriwo so nga bagamba beetaaga YouTube channel zaabwe tetunnamanya waabwe bituuse naye twogeddeko ne Bruno K nga atulaga nti onaku olwaleero bamusazeeko ku TV era drama abadde waawo nga bagezaako okumusavinga kyaganye n'agamba tebayinza musavinga ku Saturday simanyi oba aliyo olunaku lwe bagamba muno tebalukusavinga naye Bruno K agamba toyinza kumusavinga ku Saturday onamusavinga between Monday to Friday kati awo we tuli segire nyo omusango ogwo yaguyitako ogw'obutamusavinga mujjukira ebyaliwo so Bruno K alabika naye ye trick gyakoze ogaana okureceivinga empapula ezo naye nga kyali waffe tujja kuba tumufuna ku Monday atubuulire kiki ddala ekigenda maaso ne Black Market Records mukweyongerayo full figure arwanidde ku TV n'abyarwanidde kabuze kata naye mu lulimi lw'abategeevu bajja gamba yarwanidde ku TV ne Pastor Semba oluvannyuma lw'okubeera nti baaganye okukiriziganya kwani mutuufu Pastor Kakande Pastor Semba byabadde binene nnyo kankwe vidiyo eno olabenga olutalo lwe lwabadde Kuda final channel ko chali oluvanya ro kuberanga katambika full figure nga rwanagana ni Sempa ku Bukedde TV UCC evuddeyo ne suspending a show ya fa full figure ne kayibanda full blast era ndowooza owulira erinnya full blast eno mukujja yateekebwawo Bukedde era nga omulimu gwayo omukulu gwali kwa kuvuma opposition oba people power oba Bobi Wine mu ngeri emu oba endala era nga full blast awo ekola erinnya
paka weze ngekola ebintu ebyenjawulo kati UCC evudeyo ne baninga sheno ne gamba anti tebali ku standard za bintu biwerezebwa kumpewo so show ebetegeza anti kayibanda obafulufiga omulimu gwe kubukedde TV gutekedwa ku hold yukira bajjo naye yatekebwako ku hold okuchala ne kuzi TV sheyo yali full dozi ne Rwamiti ku Spark TV at the time bajjo yali arwana ne Katolu Bwama era UCC nevayo neteka ku hold sheyo era tweyongerayo kusage neriwo eyaba case ne OS Suna UCC nayo yavuddeyo negamba ebe bali waweleza tebiri ku mutimbagano ku mutindo gw'okubeera nga biri ku mitimbagano abantu okubifuna so UCC nevayo strongly bwetyo nga egamba sho zizirazi umula paka nga beterezeza mukweyongerayo mawulira amalala Kabako mujukira story ya Kabako ne polotiye chiamani we busabale yo nga bakayanira etaka olunaku olwaleero amayoge twakafuna nga Kabako ekikomera kye yazimba ku polotiye abantu baze ne bakikoona koona abatamanyikiddwa wabula kiteeberezebwa okuba beo bakayana nabo kwani alina obwannanyini ku polotiye yo so geega amawulire kankuwa katambika na Kabako olabe ng'embeera kwebadde Sentezo, Ogutebo, Mokolotio, Navajewa Nenakunga Bili, Sibeno, Banei Babaga Matibamani na Ogutenso Kuchambu Matibamani ya Jikoni. Nuchigenda genda ku, I think, Sagala ntuke wala. This is my property. Sagala ntuke wala, this is my property. Zino ntuye zange. Sanze bamaliriza. Zeno wakukulu na vienge ya iye. Nebakwate kuko nebagenda. Bawa leri kugundi. Nengo abamanyi. Mbuka mamanyi omomu wangu. Abada ayata akute laptop bab. Abada kuona. Yabade nensawo. Abada chigendero ki. Simanyi. Ayi masanze obusanze ngalako. Bona basanze nababonga ko nze era bade numiriza ati muganda akakyabuza abamanyi baze kumurabi. Ngamba. Tumabuza tshati. Oyi omuna ngamba. Nze nimwana wakabaka. Chechi bade mu t-shirt ya mpuli ya papo. Ngamba nze nimwana wakabaka. Checho gede cheche. Nanyo nanya pichine bagenda. Ngone ane one miaka je yatukuzana nayo kana bwa na gambi ebimuganda ni muganda wakawa kunanga simanyi ji are barokugenda nongera kujukizanda mawega Home Connect Properties Uganda Limited banonnonga be bakafulu wechi tukakuriyo estate business kwata gana nabo namba ze simu zola bawo wansi ku flyer ebera Home Connect Properties Uganda Limited abakubireko obagenda ku head offices zabwe Kampala Road Mabirizi Level 7 wamune nasa na kumastowa level 2 opportunity bank building obengo sobolo kwatagana nabo wechituka ku real estate ene tamla ne banafa abata urbanic tour and travel agency abonga basangibwa gaba just opposite galaxy fm bojo kwatagana nabo oyagala kukolera passport ku booking accommodation tour and travel processing byonna visa processing bikwataganye ne banafe abata urbanic tours and travel na wayagala emirimu ebweru tambula nabo ne nkugamba nti webereremu buli kintu beranga olishua nti kampani gyokolaganye nayo yeyo todda ku bya simu nti ate ye feba gundi genda ku office obengo osobola okubeeranga dala okakasa enewe katweyongereyo obutambi bw'obusegu bufuse obutambi obutambi bw'obusegu bufuse obutambi eranga ne saawa eno waliwo ebifaananyi ebitambula bye basoso okuta nga biraga nti no producer oba omukozi wa TV Ann Nixon odononga producer mulamba sho je bayita the beat ne dance party kwen TV ebifaananyi bye ebyobusegu bitambula wabula ekyennaku ekiriwo njono ye amanyinani atambuze ebifaananyi bye amanyani atambuze ebifaananyi bye ngera avuddeyo n'agamba ono tata wa mwana we bwe bayawukana naye yabitambuza mbu yamukuba ebifaananyi ng'ali bwerera omuddemu omutegeera yamukuba ebifaananyi ng'ali bwerera omuddemu kati bye bifaananyi ebitambula ku mitimbagano ja social media
avudeyo na owning up na gamba bechikoseza mmusonyi we na asaba ne bakamabe okumutegera na gamba mwami yaukana na yero akumutulugunya na kumukuba buli rukedde nga mufudde kagoma ka rubendera wabaka abaka kuba na asirika wabula kyensoso okwebuuza nga nze the final channel za Nero byebifaananyi bino simanyi wenyinza kubeera mu mukwano n'onkuba ebifaananyi nti nga ndi bwerere nga neebase kuba ebifaananyi nze mbirabyeko mu butuufu ebifaananyi bino nze ndabika simanyi laavu naye wenga wekibanga kino kyekitegeeza obutamanya laavu I think it's okay not to know love. Kubanga gwali eyalaba simanyi lunaku ki lwe wali okuttemu girlfriend wo oba boyfriend wo n'omukuba ebifaananyi nga yenna alibute alinga gwe bagenda okubaaga nga alinga gwe bagenda okubaaga oba agenda mu kunyumyamu akaboozi ak'ekikulu muli awo n'ogamba bannaye nga tunanyumyamu kaboozi oba tumaze okunyumya akaboozi katwekubemukko ku bifaananyi to serve what purpose oba okitegeera kigamba myaka ebiri emabega abadde za mutiisa tiisa nga mugamba wagenda naye ngenda kukola ekintu ky'olifate weerabidde era ebifaananyi byafulumye katusuubire nti bu vidiyo tebuufulume a Nixon bye bizibu byalina essaawa eno kati gwali eyo ku final channel kyo kireetedde abaana abali mu generation yaffe ya .com okubeera nga ebintu bakadde baffe tuyinza okugamba nti kale ez'essimu tezaaliwo technology yaita natuka awo na ye waduwe bintu ya bimu yonino sigarango li traditional dala ye bitu ukamu bintu vya alavu bintu bino teno bila ba baby bump mbu vichingeze okube bifana nye olibu erere how sure are you to weka kasa sutrudi yeye kube bifana nye ochitegera katinga mwababe ere mbuto no gena niwe yambula niwe kube bifana nye baby bump obida gani obidele kila mwana woka kasenti waliru buto uwe I don't know the purpose it serves. Wechitu ukamu bifaananyi ebyobwerere ebyo. Kangambe no kobe girlfriend wange no ngamba kankuwereze ebifaananyi nga ndi bwerere. Nkugambirawo nti munnaayo tompeereza bifaananyi byo. Webanabbe simu yange. Webanabbe simu yange. Webanabbe iyo n'ogamba ate nze yabitadde. Kwegamba kyekyo ekiriwo tulina okuyiiya engeri gye tusobola okubeera mu .com world, social media eno nga tetuluuzinze nnyo respect yaffe. Kagube mukwano kakibeki tokkirizanga kukuba kifaananyi mu mbeera eyo era omuntu wakuba ekifaananyi we kityo fuba nnyo okulaba ng'omukaka okukideliitinga era tewaliwo at any level mu mukwano wenyinza kutuuka kwekubisa bifaananyi bya bwerere because ekisooka bw'oba oli girlfriend wange omanyi nange nkumanyi kati ebifaananyi nina etime wengenda okutuuka nkwerabire ngambe nti ono tafaanana waati oba kano saakeetegereza pozimu abantu abaagala okwegatta mu nzikiza naye kati ngaza Nero nze mbambula kuleeta bitala bya kamera ebya DJ Trace nkuteekeko wedi menga buli kimu nkimanyi seetaaga kukuba kifaana seetaaga kukuba kifaana nkikumanya nti nono girlfriend wange oba ono boyfriend ow'omuntu akasoba girlfriend wange ebintu biba mu ttaala nzijewo appetite eyo ne ange egamba mpeerezaayo ko ku bifaananyi ndabeko bw'ofaanana mba mmanyi bw'ofaanana kiba mu mutwe kiba mu bwongo naye kati ono agambye baawe yamukuba ebifaananyi ng'ali bwereere era bye ebifaananyi ebitambula kati neewunya taata omwana ajja kkula social media ekizibu ky'erina tewali kisanguka omwana ajja kkula olunaku lumu alabe maama we bw'atyo olaba okuswala okulyawo nobwono omunnyonnyolo otya nti taata ye yabikola ekisooka yabyekubisa ddi era wabikubya otya anyway geega amawulire agatambula kati a Nixon mukozi we NTV naye ebifaananyi bye ebyobuseegu ebyo ebitambula bye bitambula munnaayo kalowoozo osobola okateekakawo ku final channel mu comment no subscribinga no commentinga n'oteekako ne like n'otubuulira gwe okirowoozaako ki ku bifaananyi bino ebisusse ebyobuseegu okay, nga tweyongerayo. Susan Makula mumwagala nnyo akoledde Pastor Ojingo surprise birthday. What by? Amad, ebintu bya laavu bino. Waliwo omuntu ajja n'akusalayo, naye n'abanga akusaliddeyo ddala. Emyaka gyonna gye tulabye Pastor Ojingo, tetulabangako bintu bino. Ndowooza kino ky'ekikwanyisa abasajja obuwala obutoototo mukko obukyalina laavu kuba Pastor Teddy ya tetwamulabako ng'akola ebintu nga bino twamulaba ze mawulire ndowooza oluvannyuma lw'okulwanagana ebbanga eddene nnyo
naye kati omwana muwala wa babino byaleta mulavu mu butuufu abagoba bakyakongojja kankuba katambi kano Susan Makula ng'akutegekedde surprise birthday ewa Pastor Bugingo mabega kawo nakuba nga bakuba dance olaba ebintu byonna byakola Bugingo yaddamu dda omusaayi Susan Makula azzaamu omusaayi akatambi kako Oh, I'm going to my kids. My kids. Oh, my God. What message do you have for your boo? I love you, I love you, I love you. I will always love you because you are part of me. Natumaliza amalira kafagwalo lero waliwo musajja ono Vincent Segawa Lukuman Segawa enaku zino naye dini ayinengeri jagitegera mu ngeri yenjawulo eranga yakoze ekiramo ekyewunyisiza buli muntu kankuwa ku kiramo kya Lukuman Segawa nga agamba ye ebibye byonna famire ye ajiganye n'okumuziika n'agamba ebibye byonna byonna abikwasiza Allah bwafanga engeri yokke y'okumuziikamu aziikibwe mu ngeri y'ekisiramu era aziikibwe mu limbo y'obusiramu etaddizibwayo waabwe ku kijja Segawa yava banaye Segawa Segawa akulowoozeza nti ye muntu asoose okukyuka okuva mu busiraamu okuva mu ddiini endala okudda mu busiraamu katusabe nti tafuuke extreme omanyinze nina ekizibu n'abantu abali extreme mu ddiini sibagaana kukkiriza njigala nnyo okukkiriza naye kasita omuntu afuuke extreme ekyo ky'omu ddiini kitiisaamu kankwe Lukuman Segawa embeera y'ekiraamo kye nga ginnyonnyola nawo mpe ndowooza yo ku Lukuman Segawa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenze Lukuman Segawa yali amanyikiddwa nga Vincent Segawa ensonga endeese ya kukola kiramo kyange nga ekiramo kino njagadde kituuke kwabo bekikwatako okulama kwange nama nti bwe mbanga nfudde ng'omwoyo gwange gwawukanye n'omubiri gwange nsaba luwe kisaba sobozesa okukkiriza kino era kibeere kikakafu nti nze nkyogedde awatali kakibwa wabulanga ddala kwesalirawo kwange nsaba bwe mbanga nfudde obusiraamu buvunaanyizibwe ku kuziikibwa kwange bwe mbanga nfudde obusiraamu buvunaanyizibwe ku kuziikibwa kwange era nga nsaba obusiraamu bukole nnyo era mbagirawo abantu b'ekika kyange abantu ba famire yange abantu bange babenga balaba bulabi bigenda mu maaso naye nga sibe bavunaanyizibwa ku nsonga y'oku nzika sikyogera lwa bukyayi sikyogera lwa nsonga ndala yonna naye okutya yantonda y'ensonga enjogeza bino kubanga njagala okuziikibwa kwange kubeera okulungi libeere kkuba eddungi erintuusa eri omulezi wange nga ddala n'ebimperekedde biri mu kkubo ery'obuluŋŋamu saagala shiriki mu kufa kwange kubanga singa obusiraamu buba si bwe buvunaanyiziddwa ku kuziikibwa kwange ebya shiriki tebijja kwewalibwa emisoso gyonna gitambulira mu mbeera y'obutali busiraamu gijja kusigala gijja mu kufa kwange ekyo sikikkiriza sabala kintaase ndiba sirina googera naye kaakano njogedde omulezi wange nsaba kkirize obusiraamu bunziike ku limbo y'obusiraamu era nsaba lw'ekisa abantu b'ekika kyange abateekemu okufumiitiriza bye njogeddeko si lwa bubi si lwa butabaagala si lwa kubeera nti si gye nzaalwa naye obukkiriza butugamba nti tuteekeddwa kuziikibwa mu nziikibwa eyo Allah gye yalagira gy'akkiriza kale enziikwa endala yonna ejja kundeetera akabi ejja kundeetera akanyigo mu kabbuli yange neetaaga nziikibwe mu nziikwa entuufu eyo yalagirwa omulezi wa fero omubaka gye yasomesa saagalako muziki mu kufa kwange tewabeerawo muziki yadde abayimbi okuyimba ekyo tekibeerawo bibanga ebyessanyu obudde obwo naye ate oli afudde y'aba amanyi akanyigo k'abaalimu ebibuuzo bimubuuzibwa kubanga teyaleka wo ngeri nnungamu teyateekawo ngeri ntuufu wabula bano ababa bamukolerako shiriki ababa bataddewo muziki baba bamutaddewo ku lw'okwagala kwabwe nga naawe wabireka nga totaddewo kkubo ttuufu liriwa erinaakugasa ng'okkiridde mu kabbuliyo mbyogedde ntegeera mbyogedde nkakasa era nga bye birungi gye ndi abe
chika change sibagobye mukuzikibwa kwange muberanga wera ne munzika naye obuvunanyizibwa bwonna mbukwasiza obusiramu bavunanyizibwe kukuzikibwa kwange bansalire sabala kirize zikwe mu busiramu nsaba obusiramu buvunanyizibwe kukugabe mali yange byonna byonna bitambulire mu busiramu era sagala abachika change kunyiga aha kino nchikola olwokutye ntana yange kabuli ebijibamu ng'omuntu omaze okufa omulamu tobimanyi naye bimanyi bwoyo afudde kale olw'okubeera nti byatulagirirwa ng'omubaka yaleka abisomeseza kati ffe abasobodde okusomako webiri tulina okutya kungi nsaba obusiraamu bunziikenga era obusiraamu bugabe maali yange bwewalibaawo akokendibandese obusiraamu bukatemeeteme bukagabe mu ngabo entuufu eyo alla gye yalagira omubaka gye yasomesa nze Lukuman Segawa eyayitibwanga Vincent Segawa ekyo kyekiramo kyange assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh oli ku final channel ndozake gamawege tunolako olwalero nyongero kujukiza anti gamana mawulire gabaga kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wechituka kulio estate namba ze simu ziraba basangibwa Kampala Road mabili zi level 7 ate wali nansa na kumastowa opportunity bank building wojo kubasanga level 2 yeyo bayita Home Connect Properties Uganda Limited oyagala poloti oyagala farmland oyagala processing achapa oyagala kukubira plani ya nyumba oyagala kuzimbira bikwasi banafe ba aba Home Connect Properties Uganda Limited bobo otambula nabo kusaide eri ononya mulimu bweru oyagala genda kulambulako oyagala kuprocessing passport yo visa bichibyo nebyo bikwasi ta Urbanic Tours and Travel Agency banuno nga basangibwa gaba just opposite Galaxy FM namba ze simu oziraba bakubireko oberengo osobolo bakwasa ebintu byebyo bakukolereko booking bakola touring passport processing passport renewal bakutwala ne munsi ezenjawulo okulambula n'okukola so Urbanic Tours and Travel Agency bwokwatagana nabo neneyongera okukubiriza mumbuza nnyo ekibuuzo how genuine are the people you advertising yakugamba nti mbesiga kuba company weziri yani nkugamba nti no gwe kwatagana na kampani todda kubya simu nti atenze kukubidde nzo wa Urbanic abantu bajja kulaba obulango bakubire simu sindika sente tukolereko wabula kyenkuwa amagezi gabagamu tuka ku office obengo osobola okufuna receipt entuufu yennyini eya kampani awolyoko kakase byetulanga okitegeera kyenyinza okugamba ekyo webereremu ng'ogenda ng'owulidde kampani zino zetulanga webereremu otambule to the detail tuka ku office tokola na kayungirizo gamba atenze ja kutuukirayo genda yo ku office obengo osobola okufuna ekituufu it is the final channel be in the know we out for now.